Nze nnyini munabusiro Sava Bosa musise omwana wabambeje omukeefu mu lulimi Oluganda Sava sonyi walo kaluwomya okwetolola sengendo na bulamu munyogwavu atalina mazitalya wewawo kakensa mu lulimi Oluganda onako lwalero ozze okutunda Jeviki Properties Limited kitufu nnyo eri abagoberezi bo abagoberezi kiki obakubiriza gye bali eyo bonna nzize olw'ensonga nti awagwa ekinene watuukibwa saagadde embengo ligo babuuza nti kabaka bwe yagwanga tewatuukayo mwenna abangoberera naddala ku mikutu gino egy'enjawulo olulasange ku YouTube olulasange ku Facebook sengule 2022 ku TikTok n'abali ku WhatsApp mwenna mbazigiriddeyo ekyensonga ye Jeviki Properties Limited nga wano ndi mu estate yaabwe empya tuku emiwendo gy'ensimbi ze mugenda okuwaayo kugenda kuba mu butuufu kugenda kuba kuyita buyisi sikale buddo olw'ensonga nti miwendo mitono misaamusaamu gisoboka eri buli Bunnayuganda mujje mwefunire poloti wano 5 ku 5 nze ntuuseeko mu kibuga kino bannange nempuniikirira nga ya n'omutabaazi neŋŋamba nti bukadde mukaaga bwokaboko omuntu afune poloti 5 ku 5 ate bagambe n'ekibanja mpola tukikwata kyokka ate nga n'engeri y'ekibanja mpola weeri si kugamba nti ndosasula lumu kantimba ku ssente za muzindo togenda kukwala kavanga takootolina okwata z'olinako oyinza okuba olinako obukadde 4 soko oleeta obukadde obwo 4 weekwate poloti ya 5 ku 5 wano mu Jeviki Properties Limited ku kyalo Budaali wano Namayumba eggombolola bagita Mutuba 3 Namayumba Kisonyi abamanyi Namayumba munjulira wano kumpi nnyo Kinyana Mpindi kale no saagadde mwetuleko mu wekigalansi era sebo muganda wange Sesaazi kyekyansoodo neŋŋamba nti guno omukisa abantu abangoberera nina okuguba kwasa gubabeere mu 5 omupiira guli mu ngalo zaabwe wewawo tubategeeza abali eyo mwenna ayagala otutuukirira jangu ku kakkalabizo lyaffe abangi gye muyita office esangibwawa Nansana ku kizimbe kya Palu Bank opposite oba tutunuuliganyemu n'essundiro ly'amafuta eriyitibwa Toto petrol station oba giyite Toto Nabweru naye nga bw'oli omusomesa abalabi baffe beetaaga okumanya tugambye ntiekakkalabizo lyaffe lisangibwa Nansana baagala okumanya ekyalo Nansana kyava ku ky'okuyitibwa Nansana ojja ku muntu atadde ku kibegabega oba kaŋŋambe nti osindise muzzukulu wajjajjayo kulya bigagu osindise asitamye kwegwira oba ogobedde mulya musubi byonna ebisooka bitegeeza kukola kintu kyangu ekyo kyonkoledde mu butuufu kaŋŋambe nti nno otise mula Lusanja era nzije ku mutwe okuzza ku kibegabega awo ddala kati kiri nti omutalo ogwo gwabeerangamu obusaana nga bungi mwalimu obusaana bungi jjukira nti obusaana buno edda mu njogera ennyangu babuyitanga ensaana ensaana kati mwabeerangamu ensaana enkazi n'ensaana ensajja kati omutalo ogw'ensaana olw'okuba nti nno ddala gwa nsaana nga bw'olaba nti abaana bava mu nnabaana kati ne Nansana bamutuma Nansana ng'omutalo oguzaala enki ensaana era baga ogenda eri mu mutalo ogw'ensaana nti ŋŋenda mu mutala guli gwe tuyita Nansana kyavaako Nansana ekyakyukamu olwayo kimuyita Nansana wamma simye bongerwa ensekere esima mu nkutu wesebo ndikubbira kakajja ebbira ebisoko ng'obikuba budinda weebale kuwomesa Luganda nange nno kanzikiriza nkwebaze naye seebaza gweka naye ne Jeviki yonna bino bigambo byakwebaza Abaganda twebaza bwe tuti mwebale nnyo ab'enkajja ab'ennakatu ab'entamu enjaliire ababya okulya abalungi emirimu tuli bamu okulya ne tubajoowa emyoyo tuli babbira kakajjo tuli babbira entungo malayo etiribogo etulebabira etungo etiribogo mwangale bubule obutuba bwokoko olw'embuyaga bannange tubaagala nnyo mujjanga kwa nkuba Nakibenge yatumayira ebyalo abange mwe abawagira Jeviki ate mwe muli bansuso nnyo tubasukkulumya tubeebaza nnyo mwebale nnyo mwebale ddala ab'enkajja ab'ennakatu nga bwe tugambye kubanga tulina olugero lugamba nti nno mujjanga kwa nkuba Nakibenge yatumayira ebyalo mujjanga misana amambulu gagajja kiro ag'emisana gatta basebo ne bannyabo mutukoze obulungi obutalojjeka mutusimbidde oluwanyi mukisuulidde emisanvu kinaalanda mukiwadde omutemero kinasenkota leero twogere kuno twogere nakuli bannaffe bw'omerwa ensonzi ate tosula mu ttosi otyo ffe tubajjeeko engalo